want to do a good. What are you going to do? I know we are. Wanono waliwe yaliye kwe yaliye ile sena ya galo njibu ukila. Anti family forest. Ye mulese, mulese. Ada ya galo njibu ukila. Mule ya mulese da. Ate. Ito iza kuli sindika. Otari pila. Ne msaja yaliye mulese. Era maase yo jiba gambilo msaja antiwae. Omusajja omulese yibirira mu omutwale naye nga ffebe ngoze tute tugamba ha bamu abagikwatako nga talinnyeeko nibadde bakulira mukule kale nno bwe tutyo bwe twatambula olwo tuyingidde lukuli tamanyi oluguudo olwo lukulinanga naye nga ziwologoma nga zikaaba obutabaako kibeera bigenda kusuka ku mboozi komenti nga share, subscribe, and give me a card. Get to see what they buy us. Now we see the other one.
Olugendo balaba mu lutambuza celebrity life and spiritual beauty tukola tugenda tambula mu Fungal Forest okay je tunakoera olwali runi era nga bwe nabagambye tutunudde Gaba teri yali amanyi tyomyaye bwe yateekateeka okugenda e Gaba yalina abayaye banne bwe baagizyoga nga bupikiriri buzugu bwojjukira abamanyi Alienskin abadde bagobera celebrity life and spiritual beauty kitegeera abayaye nga bamulinze kabali eno babubonga babubonga kumbe bamulinze ajje egaali ogiwulire era nagamwe wedda muli wano story ki anti kali aga omuyaya obuzugu bonna leka wano nkuleke weerabirewo tugende ajaba waliwo mukuru yachanga kiriyadawe anti mulabe kiriyadawe kiri mudebali uri mu black mudeba reka ticha taxi chale pano chimunyigirayo anti kale ari mu bako bakiriyadawe amuleke ngakodyo yeye Thank you.
Ah,